ebinayo kati biri katali ekyuba mu kiriza oba mukola ki amazima twagoba aba Nigeria ngamba yo omuntu asogena mu kigundi mu library ya ki Nigeria mu ngambe yo era kisazo ndo bogena mu library bine yugana ebikola ki ebiriyo ebiriyo kitegeeza ki mukama atuyambye akatale kakola ki akatale amanya gange nze Ssematimba Moses omusajja edire mamba akabiro mbuya ebyensoma byange mbaddeko kwa in fact nasoma IT naye ate ninsoma ko ku nembera ko ali ku Kampala University emyezi mukaga wali egaba wali ewa professor nembera emyezi mukaga nasoma ku bintu bya art gwe tukola ki gwe tulimu ya mu secondary ninsomera ko ku Salvation College e Kajansi awo nsomera ko ku Mazoridi nisomera ko ku Seroma High School ya progressive then ne ku St. Mary's Extend ekiro kiri ndi abana abalina nina abana babiri omba muita Melissa na Mubiru omulawo muita Eliana na Mutibi ebyana ebiwala ebirungi ennyo biti ebyana bibiri byenna mu nsi ekiro sigenda kulimba ekiro sidi mufumbo mbira rugala mbuza jembera mbira rugala na atenga nana makaga wali ku Salama Road ya ku Salama Road na wa makaga ange ne inga atira mbira wana rugala okutani kada mu secondary na zanyanga nyi mezanyo in fact sigenda ko ndi musajja muyimbi hey atenga ngano kuzanya film anzikola ki na yato okuyimba sakwe 10 minutes sakufaako nnyo okuzanya filimu kuba nakyagala nnyo ya kuba ndi musajja asobola okuyiya ennyimba atasobola okuyimba in fact mukyaki omwo mwembikoze ki mwembiyigidde naye nayagala nnyo okuzanya filimu era sigenda kwerabira nali mu S4 nitukolayo omuzanyo nga nyambala sikati nembanga omukazi mukatemba so nali mbyagala nnyo embeera ono ne sibiteekako nnyo birowoozo mpaka we nasanga omusajja Calvin oyo gwe mugamuwirira Calvin yennyini nyini amani wali wakatuluwaama nebatulira nebakawuuta era nga si nnyo naye nga mubikola nga binnyumira nga babikola binnyumira binnyumira naye nga olwedde nali nkikola ki nga nkyagala ya mpaka lwe nakwatagana omusajja gwe bayita Ahmed Lubowa oba omutegedde Lubowa Ahmed netandika naye in fact twatandika aromatic Lubowa avamu HK netukwatagana ne Lubowa twali abantu nga mukaga twali nze Lubowa konadiga Jamada Kafero Hamisi Segujja in fact twatandika abantu nga batu mbozanga batano ndika aromatic eje mulaba netujitandika fenna Lubowa yali avuga special by then nitujja netukwatagana era nentekamu sente mu filimu eyasooka gye bayita Spare Tire era abawulize bange bagimanyi Spare Tire erikwa eriku mumagati era Spare Tire erimu nze Sophia Kawoya erimu Wendy Kabuye ya Abudwatifu Lutaya ne Kagwa Ramadhan eyo filimu nze inagitekamu sente yonna kino kyogeranga ne ku TV balaba Lubowa teyatekamu yadde ekikumi nagiteka miliyoni ttaano by then aina sente nentekamu firimu eyo bwe twamaliriza netukola firimu gye bayita Akali Amaggwa in fact Akali Amaggwa ke bagenda okola ku Bukedde TV juke tunuse awedde bagenda kukola Akali Amaggwa nze omu Akali Amaggwa kati kakwatagana ku bulamu bwange ebyambaako yes lwe lugendo lwange lwa firimu COVID ekisooka yampisa bwe yali atandika yampisa bwe lwa nsonga nayitegesa kivuluko obrigato club obrigato wali ku Bomber Road ewandegeya ngategesa ekivulu kyali kyamaanyi ekituufu nga mpise buli muyimbi ba Spice Diana baani naye kwaza filimu bbiri bagiyita Nfira ku Mugumba enda bagiyita Omuzimu gw'Obwezi by the way filimu ezo weziri zafuluma dda kati kulunako na ingi na zero nchinga. Ngambisa ba MPs, ngambisa baani, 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 ngambisa ba nini.
era nkatudde mu ssente nensasula ekifo kya obuligato nensasula obulango nakoze ekivudo kyaki nga kyamaanyi nga era kigenda kuba kyamaanyi ekivu ekyo kyaliwo kyali kigenda kubeera olinaku z'omwezi nga 2 March 20th March naye President Museveni but actually 20th March yali Friday nga ekivu ekigenda okukola ki okubeerawo abantu nga beesuuze naye omukulu omukulembeze w'eggwanga ebivu nabiggala olunaku olwali lwakumeka lwakusatu ngare kezo juka yayinda gundi kati mba nkyakaba nene ngamba ti mani okaba ne kezo ate in fact kezo yangumya nnyo ngalaba kezo ge baganye ku kisaawo kijjukire kololo nenganzaani nenkita covid nanyigirizaamu naye ate mu maaso awo bwe yataataamu ebyadda sigenda kulimba nezijanga nyambibwa nga tusobola shooting era actually projects zetuyina weziri zitambula fidi meno yabaita Gwowonya Egere si katundu nti obakamu oba bubiri butundu obukola ki obuwerako filimu ya bitundu mu luzungu kyebayita Serie egenda okulagibwa emyaka ebiri kitegeeza ki nti eyina amakuba ag'enjawulo oba amangi ennyo naye nga firimu egenda kwetola nnyo ku bantu ku mikono gyetukola ki gyetuyamba obaoliawo oyinza okuba nga n'omukazi gw'oyamba oba gw'oyagala nakola ebintu ebikyamu so Gwowonya Egere omuntu yena asobola okitegeera ya ekituufu kiri bwe kiti ku Gwowonya Egere omukimanyi era olugero lw'abaganda lugamba nti Gwowonya Egere yalikola ki yali kusambya so firimu eno eyigiriza eyaga abantu nga webali abenganda nga webali muyinza okoza nti abantu okumalamu abantu amaanyi oba zini okubeefuulira nti kiri mumikwano mulimu abaluganda n'abo abeeyagala mu mbeera ya relationship